Butere kumaniza nnyo amachagano ag'olwaleero ennaku z'omwezi 2 omwezi gwa Septemba omwaka 2020 nze Moses Wamala. Of course nga bwe nabategeezezza nti tujja kubeera nga tukeera ebitundu ebyeruzira olwayo tukyaliddeko tuzzeemu okukyalirako Honorable ate nga Dr. Miriam Matembe okuwayamuko ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Era tugenda kubeera nga tukuba tooki ku nsonga ezitali zimu okuli ku kifo kye kyeyeegwanyiza okubeera nga yeesimbako mu kalulu akajja ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Byonna tugenda kubeera nga tubiraba mbeebayiza ddala okubeera nga mwekumidde ku Dota TV n'okuzuukuka naffe amachagano ag'olwaleero okola kyattendo nnyo okuzuukukira ku program Goloka Tukole. Muganda wange Kingi Moses ali mu studios nkwebayiza ddala okubeera nga obaddeyo abantu n'ozuukuka nabo okubeera nga wamanyisa ebintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Ku mukutu ogwa Facebook, Twitter, Instagram ssaako ne YouTube kojja okubeera nga oyita okubeera nga naawe weegatta mu mboozi gye tugenda okubeera nga tuwayamuuko ne Dr. Miriam Matembe. Ojja kukozesa hashtag Let's Talk UG Politics oba UG Votes 2021 ojja okubeera nga oyita ku mikutu gyonna Dota TV Uganda. Tuli basanyufu nnyo Dokita okubeera nga nate tukomyewo okuwayamuuko ku nsonga ez'enjawulo. Sooka olamuse ku bakulaba tugende mu maaso Dokita. Nange mbeebaza ate mbaaniriza mu maka gaffe eno kwotugeero. Njagala kubuuza abatuuliriza nti mwebale okuzuukuka okutulaba n'okutuuliriza ate nsuubira nti mwasuze bulungi. Abataasuze bulungi nze ensonga mbaweemu amaaso gammwe ebirowoozo byammwe byonna n'essuubi lyammwe muweereze Katonda kasita obimukwasa ebintu byonna bitambula bulungi. Nze awo wentambulira. Okutunuulirako ku bigenda mu maaso mu ggwanga gyebuvuddeko etwasembera ddala waliwo ennyimbo etwali n'ogamba nti wandyagadde okujja okwesimbawo nate ku kifo okukiikirira kifo ndowooza kyali kyabakadde. Ndowooza abasinga baali balowooza bakyakusaaga omundi guno wetukomeddewo nga wakakasizza ddala kituufu ogenda kuba ojja ku kifo ekyo. Sooka Munnayuganda omubulire lwaki wandikomyewo okwetaba mu byobufuzi ebiri elective era okujja ku kifo ekyo nsonga ki? Sooka aba Delta TV njagala kubeebaza. Njagala na BBS Terefayina kubanga abasinga nnyo okunkyalira. Ate kugamba ekyo kinsanyusiza nnyo kubanga mu kunkyalira kuno mujja kunyamba okulaba nti yes TV zammwe ziwulirwa abantu bonna okulaba nti munteekayo mu Central Region eno kubanga mu kifo kino ekyenzijjako abakadde babalonda mu region n'olwekyo nze nganze agenda ku kifo kino ekya national mukazi omubwati agenda ku kifo kino ekya national woman MP kugamba bwe mujja wano Delta ne TV ne BBS Terefayina muba munyamba eddoboozi lyange nebyonyonyola bituusa mu Central Region kubituusa eri abantu. N'olwekyo bano abakadde bange bannanga ba Central Region bampulirako nga njogera ne balooka ne bandonda. Kati ombuuziza lwaki nsazemu okwesimba. Omanyi nze bulijjo mbagamba nti nze mu politics nagendayo ku lw'okuyitibwa. It's a calling. Kuyitibwa kwa Katonda ngende ndwana entalo. Nze sigendayo okukola birala. Ngendayo okulwana entalo. Olaba nga Muzeeyi Museveni atugamba yes sabalwani. Kakati nange nze nabalwani. Naye alwanyisa mbundu. Nze nwanyisa munwa. Munwa gwange gwo. Kubanga Katonda yagumpa. Nangamba mu Isaiah mu kitabo ky'Ishaya essula 49. Nagamba nti nkuwadde omunwa ogwo ogulungwe so njagala ogukozese olwane ku bantu bange olwanire justice amazima n'obwenkana gyoba oyimirirawo n'obirwanirira. Kakati nze sabalwanyi alwanyisa lulimi atalwanya ku nsonga ez'abantu abalinyirirwa mu Luganda mu kiyita ki ababonyaabonyezibwa abatawulikika ndwoke mbogerere bawulike. Kakati bwe nagenda mu palamenti olulwo lwasooka ku myaka yange nga 35 natandikira ku LC eyo nga ndi myaka 33 nagenda kutuuka 35 nga nentuuka mu palamenti. Olutalo lwantwalayo olutalo lw'okulwana ku mukazi n'omwana omuwala
omukazi n'omwana omuwala nga babonaabona nga bayisibwa ng'ekitagasa ate ekiruma nga teri aboogerera nga teri amanyi nti gye bali nga teri ate nga beetisse emigugu gy'eggwanga lino eggwanga lyonna li ku mitwe gyabwe naye nga teri abamanyi bayisibwa ng'ekitagasa nengendayo mu palamenti kugamba sinze yasooka okwogera ku by'abakazi naye katonda bw'aba yakuwadde kolinga eyo abalala ne bwe bagala abalala ne bwe bakola naye gwovaayo nenvayo nenjogera nendwanako mukazi nembalwanako ne bannange salwana nzekka ebitongole nembiteekako bya Oxford bya FIDA bya WONET biki byonna nendwana si Uganda yokka ne Africa yonna nga ndwana ku mutindo gw'omukazi era nkubuulire mu mwaka gwa 1998 mu nsi yonna the whole world Miriam Matembe bamuwa award nga woman heroine omukazi omuzira omu ku bakazi 10 mu myaka 10 gyali gyemabega abalwanira omutindo gw'abakyala ne babajja emabega ne babatuusa ku platform wano mu publica nabo ne bamanyako era narwana era nze kulwanga naruwangula kubanga naruteeka ku kkubo ne batandika okutambulirawo abo bonna boolaba abo bakadaga abo nze nasooka okwogera nembalwanirira eyo tubalabirawo bakazi baabo kubanga mbasinga na bukulu abo wena shoutinga nabo nga bajja nga banegattako nga tulwana ne tutuusa olutalo wetwalutuusa anti nzija okuwa background kubanga saagala mugambe ate aragawa ate omukadde aragawa bwe babadde tebanagamba abakadde muveeyo mbadde sinavaayo era mbadde sijja kuvaayo kubanga nze ebyange nali ndowooza nti mbituusiza we mbituusiza abalala bakole ki babyongereyo kati we naali nga nkyali awo luli bwe mwajja wano nembagamba ekifo nga bamaze kukiranga kamukama we bakiranga nga kampulira muli omanyifu aboogera ne Katonda owulira mu spirit owulira mu spirit era we nabagambira nali mpulira mu spirit mukama ali ng'agamba anti nkuyise ngamba banange nze ekifo ebino by'okudda mu palamenti ez'ennaku zino ebita abayaayi baagala ssente nze sikyabisobola ffe we twakolera wali wantu walamu naye kati nagenda kola mukama nga nesibyeko ng'agamba ekino kifo ekikulondedde kityo abakadde bange babonabona ng'abakazi luli bwe babonabona teri aboogerera bali eyo babonabona kati nkulonze ogende oddemu obwogerere nangamba nkwadde anointing empya kubanga nze bwe ngendayo mba ndina anointing kati anointing eyo ndowooza nagamba nti anointing eweddewo yakulwana luli nanga nkuwadde anointing endala kugendayo kankubulire lwaki ekyokulwanira abakadde kino kikulu omanyi singa abakadde bano emirimu gyabwe gye baakola ebizibu byabo bye balina n'ebyetaago byabo singa waliwo abyogerako ne biwulirika ne bikolwako tekyandyetaagisa abakadde okukola ki okugendayo mu palamenti kubanga mu butuufu abakadde b'omu palamenti gye bali nga omukadde omukulu abakiikirira abasinga obukulu oba ye Moses Ali nojja n'oteekako President Museveni waffe n'oteekako kirunda Kibejinja n'oteekako yo Prime Minister n'amenyani n'alekani n'abakazi gye bali eyo naye bali eyo teboogera ku bakadde naye ate abakadde bano betwogerako bwogamba anti kati nze ndi mukazi nakugamba nagenda mu palamenti ndi 35 kati ndi 67 kati abo ate waliwo n'abansingako ba Professor Timu ba Mary Maitumu nga bwe twakola constitution abakadde abo bowulira bagamba tugende tukikirire nga bo bajjako kati Uganda bateriiwo kubanga gwe ovawa oliwa yesterday wasomera ku masomero agazimbwani wasomesibwani kugamba bano bonna abakadde betwogerako baba bate musinge kugamba gwa Uganda kati era kati bano nze benjogerako betugenda kwogererako bebasingira ddala okukolera eggwanga n'okubanga bakola mu biseera bizibu biri
ebyamini nobote baruma bafamazi ngamba bakadde bonna togamba bana bamutawuni buli mukadde yena katalima emyaka 6 kweyongerayo yakola omusinge munene mu Uganda muno baruma basimba mwanyi barunda nte abatalina ma office bakola ebyo bya farming naki abalina ma office basomesa beba doctors beba nurses beba lawyers beba judges befwe kati nga nkubulire nakola constitution mugongo gwange guno gulwalidde emyaka meka teryampa nakaragara terina nfaako naye kyagutta constitution enguto zetwali tutambula mu Uganda muno constitution zonna ngezaako kugamba ki nti bye bakola ebyo byonna ne babikola ne bateeka ku eggwanga limiridde ku bo kasita bamala bati okuvaayo ne bawumulako ng'abo beerabirwa ate ffe bambe biseera byaffe bye twakoleramu bana bakadde be tugenda kwogerera nga teri baali tebamanyi kubba ffe twalina ethical values ethical systems nga boprofessor timu abo ayinza kukuba empisa embi oba akola ekyo oba asaba essente lindako ate abakadde abaliyo be baani nkugamba above 60 ku biseera ebyo 60 70 80 ethical values mu Uganda tonkwata bubi ethical values moral systems zineza okugamba obwesimbu commitment ng'okolera gwanga ng'okolera nsiyo bw'ogenda kusomesa ng'osomeseza ddala bw'oba dokita ng'otreatingira ddala ne love ne commitment ng'oyagala mulimu gwo njagala kukikyusa bano ab'ennaku zino morals ne systems zonna bwe zaayonooneka kati these young people these days kugamba bwe bagendayo mu mirimu they are not driven by service they are driven by money nzijayo ki kyenjagala kutegeeza kiriwo ekiti bali boolaba betugenda kulwana lwakino okubalwana tebalwanira bo tebadduka ku ssente bo bakola mirimu ate ssente omusaala gwali mutono ne bawuumula bambe tebalina nakye balina bali mu maka gaabwe insurance tebalina retirement package tebalina bali onganze nga bwondaba baliawo ate teryabyogerako okyayinange Moses wamala katukwemu ekitundu ekyokwongera okutegeera Dr. Miriam Matembe ekimukomeza ebirala ambitions oba ebintu byazze okubeera nga akyusa the new things byazze okubeera nga ayita mu lukiiko lw'eggwanga olukulu oba parliament this time around ku kifo ky'okubeera nga yakiikirira abakadde nationwide oba mu ggwanga lyonna agenda kubeera nga atubuulira katukomewo tovaawo muterevo kyayinange Moses wamala program guloka tukola akanyumiro akatwogere wetwogerera ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda olwaliro tukedde mu maka ga Dr. ate nga yaliko Honorable Miriam Matembe ne kati okyali kubanga nze ndivinga honorable right very good like ekibuzo kikulu like abantu bola mu parliament are they honorables do they deserve to be called kankubulire siri wano okujajinga abantu Katonda yatugamba tulema okujajinga naye nze byendaba kwe byatuvuga ngeri gye twagendayo ne bye twakola nze ndaba bo bavugwa birala kubanga kankuwenga ekizampo narabye wano omusajja bamuyita Honorable Tayeba something like that aliku yafuna sente anti bwe bagendayo bewa sente babagula it is a transactional parliament not transformation ali ku kizimbe kyazimba mansion kati waliwo omuvubuka akola mu Umeme nagendayo okukola emirimu ye nasanga imagine omuntu bakuyita Honorable gwoteesa ebiteeso by'okusorooza emisoro gwomanya engeri gye mulina okumanaginga sente z'eggwanga n'abantu bwe balina okukola gwobba amasanyalazi Honorable n'obba amasanyalazi oli ku kizimbe kyo odisconnectinga amasanyalazi ogateekako ine erunguwe kati abakozi bwe bajja kumukwata ne basanga agaconnectinga rongo omwana n'agadisconnectinga namulaba ne TV zino munange modern technology naye yatuyamba nnyo omwana n'amugamba garamira mazima ga Katonda omwana ne bamugjamu empale n'akuba mumwongere n'akuba Honorable that is honoris that is horrible bandibadde bamuyita horrible Tayebwa era nze lyo gyengenda kumuyita horrible
kubanga honorable ki ate nali nsituse kulwana ku mwana nze bana aba Uganda bandemi era nze n'okulwabalwanako oba byetaagisa simanyi so kati ensonga lwaki ndoze wazze ku bakadde baneno bayizo nasituka bali babimpadde nenoonya omwana noonya simu ye tugende nga bwe nalwana abaana ba Brian White abawala nagenda kulaba omulenzi ng'avaayo nti olinze musonyiye yes Katonda atugamba tusonyiye naye omusonyiye udaradara ndooza bagenzi eri ne bateesagana ate musajja wattu ndooza bamuwaddeyo akasiringi katono n'agamba tuteesaganye bigwa ono n'ayimirira n'agamba netondera eggwanga yetondera ki aresigning teyandigenzeyo kunoonya bululu ate kumanya nti Uganda empisa zivunze oyo bali eyo bamuwa bululu oyo omwaka luli honorable means ne bw'oba oyita mu bantu ondaba wano sijja kwetonda kwewaana nnyo naye ne bwe mba mpitamu nakawamake wonna wano ku kitundu maama kati ne bya honorable barabiseko buli omu waliwo bwe mpita wano waliwo abavubuka jjajja gy'oli kugamba honorable means you have reached a place, a position of honor obaraba bwe balwana n'abalabye wano ku TV anti ekiro bonna bye tulaba nze salwanangako ng'anoonya kalulu ngulwana bw'oba oyitibwa tolaba nga nze kati nfiringa nti am called, it is a calling oba it is a calling onampise ajja kunteera kwekkubo yenzija kufuna obululu bwemba sibufunye okugamba obukulembeze politics kati abantu bazirabye nga source of making money kyekintu ekisigaddeyo kyokka kukola mu ssente nagenze nendaba olukalala lw'abalonzi lutuuka ng'eri batugambye eno standard operation procedures SOPs nalabye olukalala lutuuka eri kakati olwo olukalala waliwo omuntu abadde agaba 1,000 kugamba abana be bayita honorable abanene abalonda obululu bano ababuweerezaayo bonna nvundu eneeyisa yonna nvundu era omanyi nekyentwala mu palamenti sinakunyonyola byengenda kwogererayo okukolerayo abakadde bano njagala kulaba nti tufune engeri gye tuzzaako eneeyisa ennamu obuntu bulamu ne bakiyita bakiyita intergenerational nteekeko na intergenerational values bridging the gap eri wakati yaffe abalaba ebintu ne tugamba banange kino kiki nabano ababiraba nti biri nomo tuteekeko egyo intergenerational gap munange kankubulire nakakulabira TV zino byebisinzeyo okunvuga TV osanga omukadde bakuba kibooko young people abavuka mbalaba ku butambi omukadde banange nze ne bwensanga omukadde akola ki nga bwe kyetaagisa wakiri ntuuke omugambe mukadde kino kireke naye n'okuba kibooko ne bakuba abakadde babagobye ku ttaka abazzukulu banange nze nengamba yesu mukama atusaasire n'olwekyo ebintu ebyo bimwe byolaba nze ebyo ebifo ebivuddeyo ebizze nze nendaba nti ndowooza Katonda wama kyaba ampita ngende ndwaneko olutalo luno kubanga tulina okulaba banange obuntu bulamu bukuumawo njagala at least mbe bwengendayo sijja kuba ddoboozi ly'abakadde lyokka naye nja kuba eddoboozi voice of hope njagala mbe eddoboozi erireeta essuubi mu bantu abo abakadde bowulira boogerweko evakwatako evaluma omanyi bo ensi ez'ebweru zino z'olaba omuntu omukadde zimussaamu ekitiibwa n'emmotoka ze batambuliramu ne train ze batambuliramu ebifu by'abakadde kwebiri senior citizen emotoka ezibatwala senior citizen balina recreation nkubuulira abakadde bangi bafiiridde mu makoomo kankubule ffe abamemba ba palamenti twateekako ekitongole ekya ezize parliamentary union abazze bava emabega eyo ne twekungana ne tuteekako ekitongole kyaffe kiryawo bamiitinga naye nduddewo nnyo okuba miitinga mulimu abakadde bananga obatunuulira n'engatto tebalina n'engoye lwaki kubanga nze kankubule we nali mu palamenti awo yesterday musaala gwange gwali miliyoni 7 bweziti nze olaba ndi mu mansoni eno ennyumba bagiwa
mwami Matembe omanyize ne mwami Matembe mukama yatulonda n'atuwa integrity ndoozi esuse kubanga mwami Matembe bwe yamala kukola mu Uganda Breweries emyaka ya 3 tabye abalala babbi abakola ki ne bagamba musajja watu okoze nnyo eno nyumba tugikuwadde n'eryo ettaka eno ploti yonna eno baagimwanze embeera wano nze ali mu palamenti olaba mansoni yange nazimbawa nze nakola emirimu nga nkola ng'ovaayo ng'owummula era n'akasenta kasembayo n'akateeka mu bululu ne So Dr. Bukulembeze ekibooleta oba bw'osuubira okweta mu palamenti what kind of leadership? Nze kankubula abalala bagamba nti gwe Matembe oba ebintu byonna byasoba bwekiti kyoyinza okukyusa nze kankubulire Katonda agamba waliwo seasons ne times mu Luganda oba mukiyita ki waliwo ebiro n'ebiseera kati buli biro n'ebiseera Katonda yapima yabigera ate yabimanyi engeri gye binaatambulamu n'olwekyo oba bino ebiseera ebigenda kujja ebya palamenti empya Katonda ateekwa kubanga abimanyi abipimye abipulaninze oba mpise jangu ogendeyo ateekwa kubanga alina pulaani lwaki akola ki antwalayo alina engeri yagenda kubiisa te abantu njagala kubabuulira nze nga Matembe nze nga nze Miriam Matembe sirina kyenyinza kukola nenkyusa tekiriwo naye nze ne Katonda wange nyinza kukola kinene kubanga nze ntera kwesigama ku Bayibuli waliwo n'omusajja bamuyita Goliyasi yamala enaku 40 ng'atiisa King Saulo n'Abayisirayiri bonna ekisajja kivaayo kisabalwanyi kiryawo bwekiti n'ekigamba mundaba ananankwatako Saulo ne balala bonna ne bakankana ne wali akalenzeeyo mu nsiko kalunda ndiga Katonda ng'akayiye mu sipiriti ye kalina omwoyo wa Katonda akalonze ne kajja kali kaleese emmere kate kazze nakulwana ne kasanga oyo omusajja oyo ng'anyooma abaana ba Katonda ne kagamba nti ono omumalawo era bonna baakagaya bagamba baakanyuma nti kano tekalina kye kayinza kukola baganda bakone kanyume munyuma abaserikale abalala ne banyuma Saulo King n'anyuma ne kagamba katinzi mundekere n'agenda Saulo kukawa ebyambalo nanga nedda nze kyendina mu ngalo akayinja kange kano kangende nkube Goliyasi andabe omanyi lwaki ono yakuba Goliyasi kubanga yalina omwoyo wa Katonda yali amulimu abalala bonna batalina mwoyo wa Katonda batya Goliyasi kubanga bamulaba nti ye munene nnyo tayinza kukubibwa naye kubanga ono yalina omwoyo wa Katonda n'amaaso ga Katonda alabira mu Katonda ate Katonda amutumye ye n'alaba nti Goliyasi munene nnyo bwe mpima kayinja kange kano siyinza kumisinga omutwe gwa Goliyasi okiraba n'olwekyo bw'oba oyina Mukama ng'ali mu ggwe ate si oyo yekka tulaba bano abavubuka Bayisirayiri abo ba Danieri abo bakyusa ebintu twalaba Joseph wali kasita oyesimba ku Katonda kasita Esther bamutugamba mu Bayibuli omwo kubanga yalimu omwoyo gwa Katonda nsuubira mu palamenti omwo nsuubira bwe tuba tutuuseyo kubanga nze nzija kutuukayo bwe tuba tutuuseyo tujja kusangayo abantu ba Katonda waliwo aba Katonda bajja kuyitamu nze mu mutima gwange tujja kwekungana tujja kulaba nti ebya Katonda tukola kitukonya nze kankule bwe twagenda mu NRC waliwo omusajja omu bamuyita Gadi Gasato nze nga sinalokoka buye bulwayimirira nti Katonda bulwayimirira Katonda naye twagenda kuvaayo ng'abalokose tuwerako kubanga nange awo nayingirayo n'abalane bayingirayo n'olwekyo bwe tutuukayo tikubulira koka naye ne tukola ne balaba okola bya Katonda abantu bajja kutulabirawo n'abalala tujja kubawinga bajja eri Katonda n'abalala bajja kubanga abataddeyo ne Katonda ng'ali naffe tujja kukola omuntu ayinza okwebuuza Dokita nti yes ojja kuba wese Katonda naye ensonga ki ez'enjawulo z'olaba abakadde ze beetaaga ebintu bibasinga okwetaaga mu ggwanga Uganda? First of all member of parliament omulimu ogw'omukulu gwakwogera ayogera ki agenda ku parliament omwo
agenda ku bitongole byonna ku national ne international n'ayogera ku bintu ebikwata ku bantu be ebirungi n'ebibi abantu be bafaanana batya balumi bizibu ki beetaaga ki ebyo biryawo abantu be bakola ki ebirungi kubanga nabo bakola responsibility abawaanamu ki bagasa ki ku ggwanga ebyo byonna bakola ki abyogerako n'olwekyo okwogera ku bantu abo bookiikirira ye point number 1 oba lwaki oba oboogerako nti ebibakwatako byonna bimanywe eggwanga lyonna bwe bimala kulimanya biteekeko enkola bwe bibanga waliwo ebibi ebibaluma biteekeko enkola strategy programs naki byonna ebikola ku bizibu ebyo oba waliwo ebirungi bye bakola bateekeko platform ne position ziwa wabantu bwe bajja kwogerera ebirungi ebyo kubanga nze kati ndi mukade naye mukama yampa omukisa mujja ne munsanga wano nenjogera ebyange nembiteeka ku TV naye bame olowooza bangi bonna mugendayo naye olowooza tebalina ideas bali eyo balina ideas baagala kuzoogera boogere ku baana baabwe bakole ki basharinge kati ng'amaka gano agafa osangayo abakadde bajje basharinge bagire foramu basharinge n'abavubuka bano abalemeddwa obufumbo babagambe nti munanga ebizibu sibyo byokka waliwo n'ebirungi waliwo ogumikiriza kugamba eyo foramu eba ennungi lwolesa abakadde basharinge na intergeneration whatever ebyo bibe birungi tojja kwogera ku byokka oyogera ku bibakwatako bakolebweko for instance kati okuboogerako ye point number 1 nobawa hope ne bawulira nti naffe tumanyiddwa tukyaliyo nkubuulira omuntu ayagala okumanywa nti akyaliyo mbadde nkugamba bano abapalamenti benakugambye abakoowadde abo bedda twabalaba abalala bafa tebalina kasente era kati enaku zino bacolleagues bapalamenti babakungaanira obusente ogenda kubaziika kukola ki ate these are people who really worked for the nation n'olwekyo ekyokugamba nti abakadde si reject abakadde si bigundi by'okusuula wali abakadde gwe musinge gwe muyimiriddeko kikulu nnyo kugenda ku palamenti okyogere mu bitongole bya private sector okyogere ogambe muri wano mukulakanya naye anaye abatuusa wano wali abali emabega eyo tubogereko babamanyi bakwatako bwe bamala kubimanya for instance abakadde heresi yaabwe beetaaga insurance suware mukadde twandibadde tulina insurance y'abakadde bano ne bafuna webatreatingwa nga balwadde kubanga nze kankubule batulabirira ffe ng'abaana baabwe bwe tumala nga tugenda oli mu gavumenti okola 24 hours omukadde alwalira wano teri amufaako nze kintu kino nakiraba nga maama wange mulwadde we najjukira nti abakadde bano nali njagala kukireeta mu palamenti bakigaana nakireeta mu CA ne bakigaana kubanga mama wange yali wano yali mulwadde nnyo 92 constitution nga tukola constitution commission we yali etuukidde ku maximum ali wano mulekawo teri amulabirira nziruka ngenda meeting ate bampita nti mama wuno ali mubi olumu nemutwala emulago ne bagamba bamuteeke mu sikaani bwe bali bagenda kumuteeka ku sikaani ne bangamba nti wano waliwo resolution commission gye tugenda kukola jangu mangu nemulekayo namulekayo nenziruka speed nenza ku commission bwe nali ntandise nga tuteesa ate muganda yenanga nti mama aganye kugenda mu sikaani kubanga ayagala obenga kwoli nenziruka speed nenzirayo awe nagambira mama yandabire government esiye yandabire naye kakati labayo bwe mulekawo ali yekka nziruka n'emirimu ya government naye ngamba kino kyetaagisa abakadde bano balina okufuna abakiikirira ayogere bibakwatako kubanga nalaba if I was busy nga nkola emirimu gya government kati mama wange yandibadde naye ali somewhere nga government ekola ki nga yemulabirira naye kakati bo basuula eri n'olwekyo tulina okulaba bano bakolera eggwanga lirina okulabirira abakadde so wakisanyukidde nnyo ekyokusaawo ekifo nti at least abaka oba abakadde nabo bakiikirirwe parliament ekyo kyakusanyusiza you welcomed the idea bwe kyazze nenkiwerukaminga nnyo nengamba nti mukama yebale kubanga tugenda kuboogera bakwatako ebirala tujja kulaba nti abakadde bano tulina policies zetubateekerako systems ngezo fund eno fund abakadde 20,000
yes mukama yebale babawadde 25,000 ne 25,000 sente ki babagamba buli mukadde yenna ajja zikumi we ziri mukadde mukulu myaka 8 mu meka amaanyi gago sayina oba agenda ku bodaboda oba agenda wa agende kuzikima bodaboda bagisasula emitwalo 15,000 by the time wazireetera tezina kyezikola n'olwekyo nze njagala tulina okubuildinga fund eyo ekirala nze kyenjagala kukola first and foremost kwe categorizing abakadde kugamba buli mukadde tayenkana categorizing abakadde waliyo abakadde abali very very vulnerable oba bali myaka 6 oba 6 tebanagiweza oba 5 baki naye bali vulnerable abaana baabwe bafa dda ne babalekera abazzukulu bagezezaako okukuza abazzukulu abalala bazzukulu balemeddwa bali mu njaga bakola ki abalala bakadde bazaala abawala ne beefuulamu ebirala ne bagenda mu bwamalaaya bazaala abaana ne babakasukirawo abakadde n'olabira ddala omukadde ali bubi nnyo nze muno mu covid wano nteera kulabirira abakadde bangi abali muno mu bitundu bino bwe mulaba nga ngendayo ntwala kasukaali nkola ki kale njagala tukategorizinga abo bonna kategori beerawo tuoke tuteekeko eno kategori eno bakadde bali awo naye balina at least akabayambako nga nze nyinza okulabira maama wange waliwo abaana baabwe baavaayo bulungi babalabirirako abo bwe banga balina ababalabirirako kugamba bwe tuba tugenda kutandika kuyamba abakadde tugenda mu matendera ago nga tumaze kubakategorizinga kakati ekirala waliwo bano nga ffe abayinza kwesobola insurance nange sente zindema kugenda India kati nange nyinzo esikisobola naye waliwo abakadde beesobola nnyo bulungi bakula balina sente bulungi balina ki abo kyembagazaako kwe kulaba kuba mobilizinga bayamba abakadde banne manyi bayinza kuyamba abakadde banne naye tebabamanyi ndinanga wano omukadde wange wali wano bamuyita Sharita yali mutabani wa gundu wa Bishop Sharita Norman Sharita neiba wange n'omukyala we akola nnyo balaba ku TV ono azadde abalongo 3 teri abalabirira nga babanoonyako babafuna batandika okulabirira abazadde abo baali baagala kusuula abalongo nti tebalina sente za kubalabirira kati waliwo abakadde baagala bayambe abantu abalala naye kubanga bali mu maka gaabwe nabo tebabalaba kugamba tebalina we bajja bwe babalabira kati nze kyenjagala n'okuteekako recreational centers kintu kikulu ku bakadde kubanga kibongerako na myaka ne babeera ku centers ezo nga bajja katugambe nga wane recreational center nga bakadde bonna bali omu ebizira ne bafuna nga one day ne bajja wano ne banywa kacaayi ne banyuma mu kubyobulamu ne basharinga awebweru byebirekawo abakadde n'abaffe bafa rejected like that. Honorable Mutanizo kwebuza nti okwongera omuwendo gw'abantu oba gw'abaka mu parliament kyongera nnyo burden ku taxpayer. Ekyo nakyogerako era nenkivumirira okwongeramu kati ebifo binene tugenda kubeeranga ekyo ndowooza twayogera nakivumirira nze kinduma nnyo era kye basooka kumbuuza nti ate kaakati bwe bataddawo abakadde ate naawe n'ovaayo nengamba baayi nayo bwe nenvumirira ekigambo kino tuli mu covid abantu obwavu bweyongera ikonomi efudde naye kubanga bano abakulembera Uganda oba baaziba amaaso sitegeera oba baaziba amaaso mu kifo ky'okulaba nti bakendeeza ku expenditure bo bongerako bwongezi ate bayongera ki na 46 simanyi sub-counties ne bongerako simanya another 16 counties nga tebanagamba nabyabakadde nenfuluma nenvumirira ebifo ne bwenvumirira tebivaawo ne bongera cities abantu bazina mwebale kutuwa city mwebale mu kifo ky'okutuwa city eyo gy'otuwa lwaki toteekako fandi y'okulabirira abakadde babateeka ku eggwanga lyo olaba priorities z'eggwanga nze sizitegeerera ddala priorities ziri mu kusigala mu bukulembeze. What drives the current leadership? Sustainability okufa n'okuwona basigale mu kulembeze ne bakuliyetinga ezo constituency zonna ezo zoolaba constituency ezo zonna 46 bagenze kulaba aba members ba NRM bayinza obutakola ki
obutayitamu n'olwekyo nga baba creatingira constituency endala tugenda kudda mu parliament be described as emyaka tuze tula financial years nga even budget bagidebatingako bayisa amalogo b'amateeka of course agatayamba mu nnansi and you going back into this messy parliament messy manye kyaleeta yesu wano ku nsi olwanisa mesi eyo yekibi mesi bw'ogireka n'ogireka eri omanyi nga bano abakristaayo bano abarokole bagenda ne babeera wano ne bagamba tusabe banange musabire parliament ne bagyewara tebagala kugisemberera bagala kugisabira naye yesu yagamba okusaba okutali mu kukola tekiyamba kati bw'osaba nga bw'oteekinga step omanyi Peter yagamba Yesu oba oli Yesu otambula ku nyanja nange mpita nkole ki nange ntambulirewo ne Yesu namugamba jangu Peter bwakola nga taking a step kugendayo weewabwe ya taking a step kugendayo ate n'alaba ennyanja n'akankana n'ayagala kugwamu Yesu n'amukwata tojja kugwamu n'amugjayo n'atagwa mu nyanja n'olwekyo bw'obeera wali ng'obyogerera eri oyinza obutakola influence emala naye bw'otuukayo eyo oyinza kubako influence gy'okola nga bwe nkugambye situukayo nzeka ntuukayo ne Katonda situukayo mu mulembe guli oguwedde ntuukayo ne new season toyinza kumanya mu new season Katonda atukolera ki toyinza kumanya oba kwaba abajja nabo balina obusungu bwogamba nedda katugende tulabe ketunarwana ku ggwanga lyaffe nze mu butuufu kubuulira challenge njimanyi nnene nenze sitidde bayibuli egamba temutya nze sitidde nga David bw'atatya awendaga honorable challenge eri maaso nti politics is a game of numbers national resistance movement tukimanyira it's on record nti bwe bagala okuyisa ekintu kibeetaaga kokase twala mukokasi era nekiwa obasede ne zibaweebwa nekiyita kati ojja kubeera n'abantu batonya how are you going to influence abantu parliament yonna ensonga z'abakadde zibeere nga zifront naye omuntu gw'omuweka oyinza obutabisobola ebimu gw'ozannya buzanyi kubanga kankubuulire lwaki nja kusobola nkugambye first of all ndina Katonda wange ekyokubiri waliwo abakadde by the way sigenda nzeka waliyo abakadde 5 tujja kuba 5 first of all nze njagala bwe mba ntuuseyo aba bakadde bonna tuli 5 twekolemu akakomiti akanakola wamu akanatuula twetoolole mu division zaffe nze ndina plan mu vision binary vision regions tutuule n'abakadde abo mu regions ezo committees za region batuwe biki tulina okudrawing a plan action plan yabakadde tubiteekawo tulabe kakati tulenge priorities engeri gye tugenda kukola emirimu gino nga byabakazi bwe twabikolanga emirimu tubifune priorities bwe tujja kuzireeta mu parliament omanyi mu parliament tuba tunoonya mu rules and regulations programs ne systems mu ministry ezo zonna tujja ku identifying specific ministries ezikwata nnyo ku bakadde ezo ministries tulabe ki zetukolagana nazo tulabe budget zaabwe bwe zikyuka bwe zigira omanyi lwaki tujja ku succeeding ebyange biwanvu TV tejja kumala mutwe muno byonna program yonna yawedde mutwe muno mweri program yawedde ebyengenda kukolera abakadde bino byengenda biri mutwe muno bijja ojja kubiraba naye omanyi lwaki tugenda kuwangula bano ababeera mu parliament nja kubajjukiza ti muri mu kkubo mugenda kubeera abakadde bwe mutategeka kati muba mulemeddwe singa twavaayo tubitegese kati tetwandubadde bulungi ekitundu ekisembeyo kyagolo katukole kakijje mu kanyomero akatwogere ndi ne Dr. Miriam Matembe akkiriza nti ddala kituufu she can succeed okubeera nga akiikirira abakadde mu lukiiko lw'eggwanga olukulu 2026 what explains her confidence agambye Katonda ate ebirala byebiriwa gatukomewo Buterevo chai nange Moses Wamala program Goloka tukola akanyomero akatwogere tukyalina Dr. Atenga Honorable Miriam Matembe live from Luzira Gituli yes Portbel bambayiza ogoza ntuli mu prison simanyi Honorable gwatutte
retired but not tired Dr. Kanukiza Besigye yavuddeo n'agamba nti he's not coming back ku ballot over 20 years nga avuganya President Museveni ku kalulu ensonga eyo wagitutte oti ugamba ezo nazo zibadde nyuzi z'amaanyi ago si mawulire yandibadde yavaawo ku lwange agala kwogera ku bafuzi bano ate banyingirira enzi okugamba yandibadde yavaawo dda naye njagala kukubuuza ddala naawe olaba alemeddewo mu kwesimba emirundi egyo gyonna na kugamba you close off bakiyita na closing off generation ezibadde zimugoberera n'akola nga munne President Museveni kati wagenza okuviirawo labayo ekibiina wakirese nga kibaana asigale nga ye hero kati asigadde nga ye hero Besigye we yavaawo ekibiina nekikola ki nekitaataawanyika nga bw'okiraba kati gwe lwaki tovaawo ng'oli hero ng'olese ligasi sokkiriza n'abagamba nti FDC egenda kubeera nze saagala kweyoge omanyi FDC eyo nze saregisteringa nga member wa FDC naye bw'oba ogamba founding member of FDC nze ndi founding member though not registered eventually bwe twamala twajja twali pafo nava mu parliament nga ndi pafo neyegatta nga reform agenda okiraba netufominga FDC kati olwavaawo abalabo nga bagenda baregisteringa membership naye nze saregisteringa membership kugenda mu FDC ndowooza tolina time kumbuuza ebibuuzo nnyo kubanga nali nfunye disappointment y'amaanyi nnyo President Museveni yali andisappointinze nnyo sense of betrayal gye nafuna omusajja namwemburesinga nga hope na future era nze kyova olaba abantu nabavaako bayibuli etugamba nti Yesu teyeesiganga muntu yenna kubanga yali abamanyi bwe bafaanana ye yali Yesu nze nali simanyi bwe bafaanana nabamanyi oluvannyuma kubanga engeri gye nayesiga muzeeyi Museveni nensituka bye yayogera nembikkirizaamu nendaba nange byenjagala I ran with him until when I shattered very disappointed kata we twafomingira FDC nenze nga ndi disappointed n'ebyobukulembeze era wawo we naviira bamaze okugifominga era we nabiviiramu byonna nembeera wano ku bali nembeera mu politics ez'opposinga naye nga sina pate gyendimu kulwa disappointment naye FDC bwe yatandika yeri formidable party formidable fena baali bagikoze fena era kati wogenda kulabira bonna pyu nga ba Museveni enjawuliro nga batandika ne President Museveni kati wakyaliyo bano bazeeyi abo baliira yeeyo naye bano ba vibrant abagala democracy abagala ebitambula obulungi bonna pyu bavayo kati the same with what FDC obamanya bagitandika pyu nga bavayo kati kugamba abantu abo bombi babadde gamba bali simira FDC tena lugendo tonteeka bigambo mukamwa bw'ojja ozimba wandibadde ozimba ennyumba ng'eva wansi ng'ekola ng'olaba ng'ekola kati nze njagala kukubuuza kati olaba ngu FDC kati eri ku musingo ogukulira ddala kugamba etuuse ku kalina etuuse wanga abantu bonna off kati ne balabika ng'abanoonya banange tunaalondani ate n'ekirala wawulidde ono president wa FDC Patrick Oboy yayimirira wali n'agamba shocking news nti mugenda kukima empapula z'okulonda president naye Kano Besigye bw'aba atutte foomu y'okulonda tebwabaawo omulala atwala foomu eyo si ye solo candidature nga president Museveni naye kakati ono omulala nganda n'agamba nti nedda ebyo tebiriiwo kati ne batuuka olunaku Besigye lwe yalekulira bwe yajja ensi yonna n'alaga ensi yonna bwe mwagala era bw'avuddewo nga bamwagala ekintu kyonna ne kidimiininga abamuli emabega
ekintu ekyo wakiraba otyo fe abalina amaaso g'omwoyo nakiraba ng'ekilowalinga kyalowalinga nekidimininga abamukola ki abamugoberera bali emabega kyebava nabo bavaayo nga oluganda nti lundema nebeshobora mu luganda basooba bavaayo nga basooba nga bajjayo empapula babiri bali awo tetumanyi n'agenda kuyisibwamu tetumanyi kugamba you don't see a clear cut this is the president n'olwekyo nze kulwana Besigye ne Museveni bafaanana bonna tebanakyalinga leaders instead babatuulako babalwanyisa walaba nti ayinza kuba leader nga tamwagala bwalaba atasobole yayagala agendeyo baseke bagambe nti olinye mulungi nze bansonyi olwa bagenda kunkyawa bankyawe nze mukama yampa omumwa njogere era yangamba gwe yogera bw'omala kwogera nja kukweka wansi y'omukono gwange ogwa ddyo era bwe mala kubyogera wano nga agamba aleeta plan B biri byonna biganye okukola naye no plan B egenda osigukula President Museveni. Plan B eruwa agamba abagenda mu kalulu that is plan A era yayogera ku lunaku lwe yagamba nti tagenda kubeera nga ajja kubayo kinaga nti abakubeera ku plan A babeereko plan B mujindekere ogamba bino simanyi people's government era nze olumu naapiyaringa ne Musumba ku gundi kutivinga ngamba ffe tulina gavumenti eyaffe nali njagala kumugamba nze gavumenti eyo gyoyina mu mutwe gitaraba mu action nzoyagala ngitegere yagamba onali ignorant tamanyi gavumenti nengamba nze gavumenti enjija nali saagala kuyumba naye nensirika gavumenti ogiyina mu mutwe omanyi bano abalina hallucination bagiyita ki bano abalaba omuluzungu balina bwe bayita abalaba ebyo ebintu dalowooza nti am the king don't you see gamba nze simanyi gavumenti eyo emyaka 5 giwedde ne people's government sinalaba kyetukoledde sigitegeera sigimanyi sigirabanga naye kyokugamba nti abeere nga abeerayo ng'akyalwana alwanyise muzeeyi okuva mu kukulembeze kugamba ye muzeeyi byatukoze ebintu bibi nnyo muzeeyi nze muzeeyi sijja kubikweka aswazize eggwanga nnyo kubanga angel spirit gye yagiramu ffenna ne tumwembulesinga netumanya nti agenda kuteekako enkyuka mu Uganda muno agenda kuba the first president kukyusa gavumenti peacefully agenda kuvaho nga bwe yajja agamba okulemera mu power kituufu olina okunakyalinga other leaders byonna bye yajja agamba byonna yabimira n'abimirira ddala era nze President Museveni abadde very very poor and bad example to the young people abantu badde baraba nga bali abalaba Nyerere ne bamulabirawo ne baraba gundi Mandela omanyiru mu President Museveni yangamba twateranga okwogera nnyo nagamba gwe Matembe nkulaba oyogera Mandela yali akoze ekintu lwaki oyagala nfaanane Mandela ogwo omusajja emyaka eyo 27 yagimala mu prisoni ng'ali eyo talina kyagasa nze waliyo ndabyeko mu prisoni kale oyo yagasa ki oyagala mufaanane yagasa ki myaka eyo yonna yagyonoona namutunulira naye nga nti banange ayinza tyangamba Mandela talina kyagasiza era awo nze wenamulabira nti omwami ono planes endala era nze sikulimba kindumanyo ate nze namwagala ne kati mwagala kubanga kankuberwa kinjagala Museveni saagala byakola saagala ebyokulemera mu bukulembeze saagala bino ebyokuyimira n'atugamba I will crush you akurashinga yatuwa obulamu bwaffe yabutuwa alwoka tukurashinga lwaki akurashinga abanyayuganda yagenda mu nsiko atuwonye okuttibwa kati ate yajja ng'atukurashinga era bwabyogera bwe batukurashinga ebyo byonna si byagala byakola naye nze mwagala kubanga singa President Museveni yali taze wano mu Uganda luno olutalo lwange olw'okulwana ku bakazi lwali teruliiwo lwali lundemye lwali kirooto ekirooto kyamala emyaka yange mutwe muno nga siina we nkituukiriza
naye bwe yaleeta movement ffenna namujoininga mu UPM nali nayo mu UPM naye mu nsiko zaagenda n'atya kuleka abaana bange wano naye banyinazi bakojja bange baanko kazoora abaana abo bonna bagenda mu nsiko abalala bafiirayo abalala baavaayo bali wano yabasuula dda wali abaana mwanyinazi David Lyangombe Kano yalwana n'agenda ggulu bwe yali ava Congo n'afa yandekera omwana omukulu yali myaka 8 abaana 7 n'embeetika ze mbalabiridde nangobayo eri Lyangombe n'afa n'endabira abaana bange sinabyemugjeemu naye kyemwagalako yaleeta environment eno nange nenvaayo eddoboozi lyange ery'okulwana ku mukazi ne luwulirwa abakazi ne tubalwanako ne batuuka we batuuse ne bavaayo nabo ne beeyogerera kale ekyo nkimwagalira. So okkiriza nti President Museveni alinako ebirungi naye byakoze? Birungi tebyali bitono. Ekintabula naye kwe kubimenya n'abyonoona yabikola bambi yabikola. Yajja eggwanga yalijja kankubuli President Museveni eggwanga yalijja mu manyo g'embwa. Manyo g'empisi. Kati alitadde mu g'empisi kati. Yalijja mu manyo g'embwa. Kati alijjeyo n'aliteeka mu manyo ge enanka mugiyita ki empologoma alitadde mu manyo g'empologoma alitadde mu manyo ga sharks zino ebisharks manyo ga lepadi manyo g'empisi eggwanga lyonna kati biyuza birya bitwara birijjewo talitadde mikono gy'abantu twali tumusuubira eggwanga bw'alijjayo mu mbwa mu manyo g'embwa ajja kuliteeka mu mikono gy'Abannayuganda. Abannayuganda twenyumirize tube bulungi amalwaliro amasomero inshuwarensi okusanyuka okwa bulungi obukulembeze abakulembeze babanacalinge empisa z'abaana eggwanga likule eribe birungi naye alitadde mu manyo gundi empologoma emenyera wano lepadi muziyita ki engo etwala eri ebirala biki enjojo zirinyirira muziyita ki lepadi gundi elephants ezo zirinyirira kugamba embogo yekiki mugiyita ki embogo eyefumita zino ezifumita kugamba eggwanga lyonna limanyo g'ensolo ez'embi zimenya zonoona zitta kati ajja kusembayo ng'agamba nti akoze eki musajja wate oyo mukadde n'omukyala w'oyo nze neebuuza naye ddala maama kiki ky'otalina mu nsi muno osula otudde nga buli bakubuuza ebyedukationi kiki kyoyagala ddala fasiredde mu kifo ky'okutuula wali n'olaba bazzukulu bonna nga banyumya nga ozanya nabo oyagala kiki kyoyagala kwongera ku Uganda kyotagikoledde emyaka 35 maama oyo yakola nakola naye netukola USO amafuzi women strategic what was this organization gye twakola nsalu netukola nnyo netukola maama yenna netukola n'adduka agenze mu politics okutunuulira ekirala ekibadde ngamba nti bano bayinza kugamba Matembe naye avuddeyo Munnayuganda kati yeetaaga emitwalo 24 mu 5 bino ebya covid byogamba era kyandumye nnyo kyandumye nenga nti naye banange nakugambye dda abantu baffe oba tebalaba oba banange abakulembeze bano nze sibategeera eri baabo balabye sente zonna ze balina abayinarayimu vidiyo ziraba zijjudde zino sente bwe ziti gye bazijje simanyi juzi President Museveni yagamba nti yafunye 1.9 billion million dollars z'ekizimbe kyabwe kino ekya NRM n'ekyo nateekako ezange twatandika dda kusonda emitwalo yange 10 nagiteeka kwawo twasonda ddangu tuzimba kizimbe kya NRM kati juzi namuli agamba ngu 1.9 million dollars afunye ekizimba kijje ku muyindi kati ezo 1.9 million dollars ngu afuna kizimbe abakadde baffe babonabona abantu bano abalwadde covid ngu basasule 250 ate munange bagambye nti kampani zonna nga toyina eyo report ntojja kuyingira mu kampani abantu already tebalina mirimo completely
n'obasaba 250 bazijjawa kukebeza kugamba bali nga bazze kutta Uganda yonna bagimaliwo kusooka twabagambye obululu bwa kibwo ojjukira mbadde ngamba nnyo is elections zino ezitagenda kukyusa ku bintu are they necessary nga tuli mu covid muno kale sente zonna ziri eyo ziri mu bululu abantu bano babagamba bakebeze 250 kugamba bazijjewa abantu bazijjewa covid bajje mu mirumu bonna bali closed up kati wawulidde wali ku board ekintu kiri bubi nalabye omusajja agamba nti bampa mitwalo 2 kuvuga ngende Nairobi kakati bangamba nti nteekeyo 25 bankebere kati 5 gyensuze eri nga ngenze 15 gwe musaara you can imagine omusaara gwa 15 bananga ogwo gasa ky'omuntu kati bamugamba nti bakebere covid bate bakebedde tojja kuvuga kati I don't know nze sitegeera abantu aba batuuleeyo ba ministers ne batuula ne president Museveni ne bateesa ebintu ebyo simanyi oba abantu be bateeseza babamanyi bali eri bateekako poliisi bateekako systems zisomanyi operation biki baziteekerako be batamanyi ebibafaako binza kukwatagana bwoba opulaningira abantu b'otamanyi wansi eyo gye bali ebibafaako zonna ziri eyo bazikozesa ki baziteekawa n'ebintu byonna bye babawa babiteekawa ffe tetumanyi naye kati bagamba abantu musasule emitwalo 25 bagijjewa nze president Museveni sikutegeera n'abakulembeze abo be walonda anti bakutya n'okutya kasita oyogera nga basirika tebaagala kwogera bw'oboogera babagoba n'olwekyo tebajja kuwayo ebirowoozo ebitegereke nga tumalizaawo nalebo obubaka bw'obusembe bannayuganda ne ku kifo kyennyini kyoyagala okwesimbako ekyabakadde mu ggwanga lyonna ebyange ebisembayo olwaleero ngenze ndabye kampeyini zonna za NRM abantu kufana kuwona njagala kukubira omulanga abannayuganda mbeegayiridde nkimanyi mwagala sente nkimanyi muzeetaaga mu NRM naye mbeegayiridde okukyusa abakulembezi ba Uganda kiri mu mikono gyammwe munaatuukawo okubonaabona labayo babawa siringi 10 omunnayuganda zikugasa ki gwe siringi 10 otunde akalulu kwako akandibadde kakukyusiza ne kakuleetera abakulembezi abayinza kuleetawo enjawulo banange nze ndi wano nkabira Uganda yange mbasaba bannayuganda banange muveeyo mugaane ebibi mwenunule oba oliawo kino kyekiseera kyaffe oba oliawo covid eno yazze kutulaga nti bananga bannayuganda muveeyo mwenenye muddire katonda abawe okwenenya ebibi mulonde abakulembeze abalungi tugende tulongoose eggwanga lyaffe ate nze kunze njagala kubulira anti ngenda kulondedwa komiti y'abantu 5 buli district yonna mu Uganda muno mulimu districts I think 16 we bagambye kati 5 komiti y'aba elders 5 bebagenda kunona omanyi ekizibu ekiriwo teri amanyi abagenda kutulonda abakadde bonna bali wano teri yayise mu kalulu kubanga tebagendayo kati olwaleero tuli ku LC2 so your challenge John tuli ku LC kugundi ku parish era nze nagendayo nentuuka ku parish kati ndi ku parish naye nze seetaaga kubeera mu bukiiko obwo naye mbugenzemu kubanga njagala nkolagane nabo naye njagala kukubira omulanga mwena baba batuuse ku bukiiko obwo nze nzija nga independent nze siina pate saagala kugenda mu pate yonna nze nzije ansindise ye Katonda wange abalala basindikwa pate Katonda wange yantadde ebive kumbuulira ekyange kyenjagala Katonda yantaddeyo abantu tuli 5 tugenda kukiikirira abakadde
kati abantu abagenda batano kukiikirira bakadde byapata oba byagazaki nze mba nkiraba in fact gamba bakadde bokka nga bano batano bawakazi nga bano batano ba disability bandi balese ne bajja nga independent kubanga omanyibwa oba okiikirira eri pateneeri oba oyina oludda n'oludda ate muli batono kugamba oli bw'atakugenda mabega awo bw'oba oyiseemu kati oyo tojja kumufaako n'olwekyo nze kyova olaba nze nkuba mulanga mwena oba muli ba NRM oba muli ba people power oba buli ba ANP oba DP mwekyamwe muli bakadde mwetaaga aboogerera njagala kubabuulira oba North oba Gulu oba Karamoja oba wa ebweru eyo nze nsuubira nze omuntu ajja kusingayo boogerera kubafaako kubaagala kubalwanirira n'olwekyo mbasaba mwena bwe baba bamaze okubalonda nze akanga akalulu nkalondedde wano bwe mundaba nga nzize wali mu foramu we batulondera mumpa akalulu mulabe bye naabakolera ate ekirala ababadde baagala kwesimbawo nze ndi omu mukazi omu bw'ati ekifo Katonda yakintondedde mukindekere mulabe bwe naakibakolera namwe ne mwenyumiriza olwo bagamba nti nabo Katonda lakoba yawadde vision bwe bagamba nga naye Katonda yawadde bw'aba abawadde bajje tugende yanatugiramu wajjamu akasemedde waliwo akasirikira no Facebook adakubuza nti mu 2000 waliwo omuzannyo of course Bobby Wine gwe yalimu ne mukyala we Baby like Lady Will You Marry Me era wali special guest onabuza nti mu 2000 mama ngasinijjukira abaga gobyera ana yaliyo like Bobby Wine ne Baby balina omuzannyo gwe bazanya Lady Will You Marry Me mu 2000 wali chief guest. Are you sure? Nze nga Bobby Wine ne Baby Kyagulanyi bananga nze nga mbadde mmanyi nti Bobby nali simumanyi bwe yayesimba wano gundi this is very interesting bwe yesimba n'avaayo nga bantu bagamba Bobby awangudde naye nga ye Bobby yani ne bagamba aveeyo Kyagulanyi muyimbi naki byonna nalowooza nti awo we namumanyira awo ng'avuddeyo kwesimba ozo oyagala gamba nali guest of honor nga bazanya muzanyo mama siki antu bebuzo wali wamulaba mudda yokubeera omukulembeze Bobby bwe bamulonda wano ekyaddondo east nali simumanyi bwe namutegeera nentandikira okumanya kati bwe bamukuba mu palamenti awo ne bamukuba ne babakubira mu palamenti negundi ne banamboozi naki awo ate bwe batandika kumubonyaabonya awo natandikira kumanya ne bwe yagenda mu palamenti nigabagamba nti omuyimbi Bobby Wine nengendayo namusinkana nengamba mwana gwe mukama yeebala akuleese okuyimba nga naye kuva olwo nze kugamba mwagala mwagala kubanga omwana ng'oyo kubanga nzijukira President Museveni zino entalo naye yazitandika dda bwe yajja wano mu UPM twadduka naye nga bwe badduka ne Kyagulanyi bano abavubuka abato naffe wirwanwe President Museveni mu UPM olwekyo nze omwana avaayo bamunyooma simanyi wanjaga simanyi waki nze bwe nagenda kulaba omukazi we wali kumusaasira nga babakubidde aluwa anti omanyi nze enkozi yange nagenda nenkungaana abakazi wano nenka tugende tulabe omwana oyo bambe omuwala enaku gyalimu netugenda nali sigendanga kuwa Kyagulanyi natuuka nensanga omwana ayina olusozi ayina mansioni nengamba tibanamu ozo tugamba wasanga State House nengamba mwakijawa nakigamba State House nagamba mansioni nagamba mansioni mulimu kunteekamu ebigambo abazi bagamba nti mutabani wo Kyagulanyi ayinza okuba empapula simanyi emyaka whatever byonna the credentials empapula ziina yasoma omusajja oyo bano abayimbo balaba bayimba ne banywa ne bagenda eri naye that man yakwata delegation yonna nene n'agenda eyo ntunga mu maka malungi amatuufu n'awasayo omuwala mba Honorable Naomi Kabashara oyo omuwala si Honorable Naomi Kabashara ng'awasayo omuwala officially si bino ebya cohabiti si bino biki oyo Kyagulanyi gamba ayimba yayimba yakola ki naye olaba ideas ze gwoyimba oyina bageto obarabirira okola ki olaba you have a purpose in life oba oyina purpose in life olowooza kankubuuza
President Museveni engeri gy'atyamu Kyagulanyi efaanana nga bwe yatya Besigye anti naliwo nga Besigye avuddeyo kwesimba. President Museveni yali alinga agudde eddalu nabiwandiika mu kitabo kyange ng'agudde eddalu yali aze engamba ssebo muzeeyi ng'olinga agudde eddalu kakkana tujja kwogerera naye ng'ayogera bino ng'alwanya kakati ne Kyagulanyi bwaze President Museveni omanyi ndowooza abeera n'amaaso agalaba n'amuwa challenge gwalabye alwanyisa baani abalala okay naye amanyi araba abalina challenge abamufaanana abalina engeri gye bamufaananamu abalaba omanyi omuntu waliwo bw'akyawa byaba ayina bw'alaba gw'obiina ayinza kukyawa kubanga mwina engeri gye mufaananamu so amutya gwoyinza lwaki amutya atubulire oba bagamba nti munywanjaga temuli kantu teriki lwaki amutya engeri gyamutya so credentials gola Bobi zonna zina his worth and okubeera nga omuntu okuvaayo nti ku myaka ye nze nali nvuddeyo ndiwa n'abantu bangamba n'Emiria lwaki teweesimbako naye wali olabye envuddeyo naye omuntu okuvaayo n'agamba nti nze neeyesiga ndina confidence nvuddeyo ne bavuma ne bakuba naye bwe bamuvumye ne bamukuba bongedde okumuzimba nze ekisobera ne President Museveni singa teyamulwanyisa n'amuvuma n'amukuba oba oli awo teyandizimbiddwa n'atuuka bw'atuuse naye kati yayambye mu kumuzimba naye bambe nze okuvaayo n'agendayo neyesimba kugamba saakiraba mbuzibu naye nze nali mbagamba nze ng'omuntu mbadde njagala bagire engeri gye beegattamu baleme okugenda omwomu ojjukira nze nali mu TDA twali TDA ne tugezaako okuleeta ba opposition come together naye ba opposition ba Uganda tebasobola to come together kubanga buli omu yenna avugwa self drive bali ku self drive omuntu omuyeka wemanya tujja kutandikirawo olunaku olulala tubadde ne Dr. Miriam Matembe of course emboozi eba mpanvu nnyo tuyinza okubeera ne twogera ebintu biyitirivu nnyo ebyekuusa ku byobufuzi ekyamanyi kyasiza okunyumiramu okugamba nti bonna abamwesimbyeko abaluubirirwa okumwesimbako okukiikirira abakadde mu lukiko lw'eggwanga olukulu bambi muddeeko wabbali abasabye busabi ajje 2025 akiikirire abakadde olwo bwabeera nga Katonda mwenna yabayise agambye mukkirize mugende consensus esale watakumira mpeera abankumire tukwatagana ate olunaku olw'enkya n'olwokutaano okwongera okumanya ebintu ebyenjawulo bigenda maaso mu ggwanga goloka tukole